yoza kino nakola kino atalina maanyi naye ng'olaba agezako kuba kyamaani abadde musajja munene naye atuuse ng'azitowa n'agamba Kasozi simusobola bw'omu okiwulira n'awatanya tumweyanziza era Mukama kimubalire. Kati ekirala ngenda kwebaza baganda bange okuli Kalema mukulu waffe Kalema weebale nnyo weebalire ddala obuddewo bwonna kulaba nti nno olwana okula nti muzeeyi adda. Ngenda kwebaza Bobu omu ku baana abakulu naye nga teffe abamuto waffe Bobu weebale nnyo weebalire ddala wadde tekisobose ni weebale gezaako weebale nnyo weebalire ddala kugezaako weebale nnyo weebalire ddala okiwulira n'onoonya nodda eno nodda eri n'onoonya ku basawo n'okubira kwonera Bobu yoyo golaba nti muto waffe muzeeyi yamukutukidde mu ngalo. Tuyambeko ne kuoyo oyo tuyambe buyambe tukwegayiridde tuyambe buyambe mutuyambe bambi temutukyankalanya mutuyambe buyambe mutuyambe buyambe mutuyambe buyambe. So nja kwebaza Bobu abasinga temumumanyi mutabani wa Kyamani tabadde nnyo muno abasinga temumumanyi naye nga waali awo ebbali yeebale nnyo yeebalire ddala abasawo bagezezaako ne mu biseera by'omuzeeyi okuzikira Bobu ye yabaddewo era nagezako omupampinga n'ekintu ne kigaana naye weebale nnyo yeebalire ddala muganda waffe. Nendebaza n'abo abasobodde okubayo ge batwalayo. Nja kwebaza omukulu Rich Properties mumulabye wano emmere gyatuwadde ennyama ne Rich lwabadde ng'agenda emulago ddala nga zze bamuyita Rich era ng'aleka erinnya liryogera nti ki Rich tweyanzege Mukama twongere omukisa ogw'amaanyi nnyo weebalire ddala. N'abalala mwenna besaamanya naye nga mwagendayo mwebale nnyo ebiseera byammwe n'obuyambi mwatuwa. Nja kukyebaza mwebale nnyo weebale ddala. Nebaza Pastor Bugembe nja kuddamu mwebazi wadde yagenze yeebale nnyo yeebalire ddala ekyabadde agezaako okutoola wamu n'okwagala okusabira omuntu waffe kulaba nti adda engulu naye tumweyanziza. Kati essaba zino nga muzeeyi waffe amaze okuba nti azikira nga buli mu yategedde nti yatufuddeko, njagala mwenna obugalo mubumpeere Deputy Mayor abali mu maaso awo Sam Mugabi nze bwe nafunye essimu nabadde waka nga nina gyendaga ntetenkanya ng'omuntu. Essimu yantuuseeko ekiro zaadde essaawa 3:30. In fact mukulu wange ye yazze Kalema nga nfuluma bwe nti nanga nsooka ojje sinzira ku kyempulidde muzeeyi yandibanga alabika agenze naye nga nedda tuyogera bwoti okuba essimu ne batukakasa naye okuva jjo essaawa zaabadde ndowooza 4 zetwatuuse wano nesooka tudduka emulago ne Saamu naga tugende tulabe. Omusawo n'atugamba okuba wa muzeeyi tulina kudda ssaawa 12 kuba kati akola mu mokyale yannyuse. Saamu nga tuli naye ne tuddayo nesooka tujja tukwasaganya ebintu twakoze akawungeezi ne tunoonya awe mulaba abalese muzeeyi abamiles abo bamuleese. Saamu yatulagiridde n'abatufunira ne tukwasaganya ekyabaddewo naye kulaba nti nno bamuleeta mu kitiibwa. Saamu ye yabatufunidde abantu abo yabatufunidde ne tukwasaganya kulaba nti atuuka tuyanze ng'essebo tuwebale nnyo weebalire ddala. Okuva olwo paka olwaleero Saamu tuli naye paka kumukima paka kumutwala eri gye twamulese kabuusa okumuddaabiriza ofisi zaabwe gye ziri ne tukoma wano eno n'akwasagaza kino mumulaba ebirala kwasagana ne Sekuritale Mwami Bbaale naye weebale nnyo weebalire ddala obuddewo n'obuvunaanyizibwa ssebo tukweyanziza nnyo tukweyanzige weebale nnyo ddala. Era ne mukwano gwo oba mukamaawo kimanya asiima kuba alaba nti ofaayo wadde takyasobola kudda naye weebale nnyo weebale ddala mukulu Sekuritale kimanya okooye naye tugume paka tunaamukola ki bwe tunaamuwummuza. So Saamu weebale nnyo ababaddewo mwenna abatuduukiridde abategedde omulanga omuzeeyi waffe amaze okugenda
mwebale nnyo eddala tweyanziza ebiseera byonna bye mutuwadde kubanga abamu bafiirwa ne babulwa abakungubazi naye mwebale nnyo eddala ate temukoowa paka ku lwokubiri netugenda okumuwerekera. Nziramu bagamba pulogulaamu nga bwe twakisengese tugenda kumusabira okwosa enkya. Tugenda ku St. Joseph abatamanyiiwo essomero lya St. Joseph oba ku Nasana Catholic we tugenda okusabira chairman ku ssaawa 3. Ku ssaawa 3 bwe tuvaawo twolekere Kateera gy'agenda okuwummulira. Ebyentambula waliwo abadde abibuuza tugenda kati mu meeting wali ne bazadde baffe abatusingako tuteese ebyentambula n'enteekateeka endala. Tujja kubabuulira entambula enaabeereta ssente mmeka abanasobola okuwerekerako ku chairman osobole okutuwerekerako. Naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala. Ngenda kusenjayo baganda bange betukola omulimu guno ogwa entertainment oba ogwa comedy. Neebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Olwaleero Mariaki ebadde Easter. Ebadde Easter terubadde lunaku nti tuli bize nnyo olw'ensonga eri mu ggwanga naye tubadde ne pulogulaamu entonotono. Badde nina gye nnina okukolera olwaleero. Baganda bange abo bakiko babadde balina okubeerayo. Maulana Raini zisasobodde egenda olw'eno embeera eyaguddewo. Naye bwe bagenzeyo ne bafuba okulaba nti bakola ki bajja bawumbewumbe munnaabwe muganda waabwe mulimu gwa komedi. Bajja ati ne Kiko Maulana Raini Jajja Blusi Chukamba ne Sane Sinekandi Zolo Nsomba Byuma n'abasose Ogobyani Nilo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukama bampeera omukisa mwebale omutima ogwo. N'omulwadde gwe mumanyi mu Uganda guzo gwe basondera ssente Evelyn Lagu yakagenda naye abadde awo temusobodde kumulaba kubanga abadde akooye naye ovudde ku kimu kyo ku Big Zone abaddeko awo eddakiika nga 3 era tubaddeko naye awo n'asimbula. Omutono gwe njagala okwebaza njagala ffenna tukwire obugalo omusajja nannyini Big Zone gwe bayita Lukundo Medal Yanga okuva yategedde nti tuze namukubidde kiro ssaawa 6 namugamba mukama wange nze yagenze nanganga kibi mbadde okka naye kanzije najja olwatuuse n'agamba obutebe weebuli nti nedda mugende ku Big Zone ssaawa 9 ogw'ekiro. N'abuuza sawundi weri nti nedda mugende ku Big Zone. Sawundi gye tuliko obutebe bwe tuliko mukulu yange oyo Big Zone obwereere. Tuyanzege DJ Tyson webale nnyo webalire ddala obudde bwonna okuva jjo. Tuyanzege webale nnyo mwebalire ddala mukama amuwe kyemwagala. Ekirala taata tafudde, taata awummudde. Siri wa bigambo bingi wabula okusaba okubeebaza okuba nga musobodde okubaawo mu kuwerekera n'okusabira omwoyo gw'omugenzi taata wa Mariaki era n'okusaba Mukama Katonda agumye Mariaki abeere mugumu ng'akimanyi nti ffenna ly'ekkubo mwe tujja okuyita. So tulina okuguma tetulina kyakikolera Katonda bw'ati bwakola ki bw'asalawo. Siri bwa bigambo bingi era nsaba omwoyo gw'omugenzi Mukama Katonda agulamuze ekisa agutuuse mu nsi ey'abeesiimi. Ebigambo byange akatalekeka tulina ekibiina nga Tuka ne Comedy ne Uganda Comedy Association. Era ninamuwa obubaka bwe abufune kanya era olwaleero agenda kurisiivinga amazima ayawa ajja ddala kawukyuma ti muzee kaluka mu masukaali muzee mwenge zamusse baade ba sukaali nedda obwene bwalina ku mutima ye sukaali olukyayina so obubaka bwo ebbaasi tugenda gikuwa. Tweyaziza nnyo emadde ate n'ekiko ne batufunye. Ndowooza kyekyo bannaffe obubaka buna. Oyomange togulali otodanga fo Mukama gyastede bakyali bange mwana.
yateesaako okuba nga mbagamba ngaze Kyagulanyi okuba nga mutegeera embeera eyo nze musajja oyo akola komedi oyo bwe mulaba alimu Bobi Wine nze nsomba byuma nga kitalo nnyo kitalo ddala ekya muganda wange Mariaki Mariaki si yafudde Malika aginya awedde awanika omukono bw'ati kati manyagala okukimalayo n'agisika kitalo nnyo ekya muganda waffe olw'okufiirwako kitaawe Mari kitaawe oluganda olwagira omulamba mwekumasi ani yafudde kitalo nnyo ekya kitaffe kitalo nnyo ekya kitaffe owa taata oluganda lwali omunasumya omusidi luganda gerindako bakugambye ani yafudde Mariaki oba taata wa Mariaki ekyani kifiiriddwa nnyo kinyamaani omulungi era Mukama Katonda tusabaamu omuzisa ne tusaba Mukama waffe Katonda agumye MC Mariaki